Uganda lifestyle mkutu kwetu wangalira mwebali nyo kubanga mwe 10 milioni mtugoberera mwebali nyo kubanga msubscribing kwa family ne kula enchane gulo tuli sponsored by Darina Sote wali kawanda abagamat kuidi negenda kubera David Lutalo ne Chosen Beck mwebali kusiba banange pate tujiri ali ku Darina Sote le kawanda specifically tugenda kutandikira kumbozi ya Justed nebibadde bijja bitambulako twajikoze ko kopi yayo ngo omukyala Isa Nsabaga omukyala Norini Nalubega ye kwa somukulu Justed nti yamufunisa olubuto namuzalamu n'omwana atamulabirira Justed yalinga asirikiridde buli omu n'avaona ebibuuzo lwaki asirikiridde n'atayanukula mangu ensonga yalina bye yagezaako kukalculatinga gye biggwedde no bino yamaana alabika bw'amala okulabika ne bagenda ku polisi weva ku polisi nibagende nakasero ku dwaliro okulaika nti bekebeza DNA bamanyi dala tata w'omwana yaani omutuufu Justed oba si Justed bigenda okumaliza byonna nga bamaze okwejjako omusaayi then onakula eggulu ensonga yatabukidde neyo noneka nga omukulu ono Justed omukyala yeekubye jje yekennyini ng'omuntu n'agamba nti omwana si wa Justed oluvannyuma n'omulasita omu okuvaayo n'agamba nti tata w'omwana oyo kati here the confusion comes in nti ani afulingani omukyala yada afulinga Justed obalwa akazanya akatagenze bulungi aho ebintu byade bizibu nyokusa kulya kuchomu kyala za denga jalaga okuvya dala wiki eringa ajja tabukira kumpeo ne ku TV zenja ulo gambo tu fulabe the things are very serious era ne kituka nokulaba nga kyetira Justed obuzivu ewakawe no wali ewomukyala ogo baita prima oli ali olubuto anatira okuzaala byatuka n'omukyankalanya nnyo then kati okkiriza buli kimu ne bakutwale mu ddwaliro ne bakkebera n'okkebera then just in a blink of an eye n'okyusiza ebigambo ebyo n'okubya n'obirya wano mu Uganda DNA ku tekinologi gwe tulina ekitone nnyo kyetwala ziba ennaku 5 ku 4 ekitono asinza okukola DNA amangu tezinaba nakuwera ennaku ezo kyekisooka okuva lwe bakoze DNA naye olwedde byakyukidde omuwangu ddala nti waliwo omurastafarian yazze ng'ayita ataawo muki w'omwana ebigambo omukyalo neyabiridde era tugenda okuwuliza ng'ebigambo byagala tebikwatagana tana agezaako okunyonya ebitakwatagana n'okwetu nayetondedde Justed naye kati eno ndowooza yange si ya muntu mulala yange ng'omuntu ebintu bino bibuzaabuza ddala naye abantu bali bannayuganda batulaba oluusi batulaba nga batulabako amatu oba batuyitambuzi sometimes kino kirowoozo kyange saagala mutunula kunkootinga toba nakyogedde kwani ekibuzo kiri nti kyengendo osookerako lwaki omukyalo ono lwaki omusajja ono omurastafarian avuddeyo mangu ddala nga bakakola DNA nga tenda banakeberebwa kubaako we bituuka tewayinza kubawo obusobozi okubanga ebintu bino bipange nga Justed yatudde bulungi nnyo n'abala ebintu bino mu layini yaabyo okusobola okubanga bakulietingawo kino bajjewo kya DNA kuba kati buli omu yaluzize focus najja n'ebirowoozo ku DNA egenda okujja maaso kati omu yakivuddeko ffe n'ebirowoozo twabitadde ku ki ku muvubuka ono omupya yazze ekintu kino simanyi naye ndabanga waliwo ekkobaane something ekitali kirambulukufu era Justed atudde n'abala omuzannyo gwe bulungi nnyo n'alabanga kigenda muno ne ya brand ye jukira oluvannyuma basooka ne babyegaana byonna byonna ne bakakasa nti kibituufu era lwomu kyaba ddala nsono twala kakati nga temulize na DNA kuba DNA yadde n'okusalawo byonna yadde n'okugyayo ggoye nti kino sikituufu wa kino sikituufu kati omwami ono okuva onayingira mu picture is like a blindfolding kujyawo temulooza nti waliwo okugyayo ekifaananyi ekyo ekya Justed kiveewo then ebisigadde bategeraganireyo ku bbali nga tetuliiwo maybe bizibu naye anyway naye yabaze ekintu kino wakibaze bulungi kiyinza okuba kyakutewo then kino kiddeeri abakyala if that's not true kigendeeri abakyala mwenna gye musinzira nti okuva ne weeswaza mawulire okutuuka ku ekyo kati ensonga ena gigamba ki okitegeera otuuka ddala nikokubuzaabuzibwa Justed n'omusajja kukwana nogaa ti Justed nenge gye badde ng'ogyomusongamu engalo I think kino si kituufu eri abakyala mwenna gye musinzirira bannaye tugeze okubeera obuvunaanyizibwa bintu byakweswaza togenda kuddamu kati kuyita mukubo ogenda kuyitanga muti nga bagamba weesiba ku musajja in just a way so anyway nkola ne Edgar okusali kula Uganda lifestyle bwe twatuvudde mu story eno tugenda followingako ku Justed yaani ebyafaayo bitontono ne career bwe gyetambula